Mu kitundu kyaffe eky'ekkumi twalese omuwandiisi atugamba nti Pawulo yafuna emikwano mingi nnyo mu Bungereza, kyokka mu bonna Brian Tust ne Richard Morgan be baali enfiirabulago ze. Kino nno kye kitundu kyaffe eky'ekkumi n'ekimu nga tutandika bwe tuti: omube mummululu ow'abazadde be. Brian yalina bakadde be bombi era bombi baamwagalanga nnyo nga tagambwako. Kye yayogeranga nga kimutuusibwako awatali kutemya kikkowe. Ng'akyali muto, nnyina yava mu kumulabirira n'amulundanga bulunzi. Ye yamunonanga ne ku ssomero. Omwana yaweereza ddala emyaka 10 n'omusobyo nga nnyina akyamusuza mu kisenge kyabwe abazadde, ate ng'akyamunaaza ne mu maaso. Richard ye teyali wa mukisa bw'atyo. Nnyina bwe yali ng'akyali lubuto yasuubira nti alizaala omwana muwala, era ne kitaawe bw'atyo. Okumanya nga beesunga omwana omuwala, baalonda n'erinnya Saara nga lye ly'okutuuma omwana ng'azaaliddwa. Saara lyali linnya lya ssenga wa nnyina wa Richard, omuganzi Kayingo. Wabula kyababuukako kubanga omwana bwe yazaalibwa yali mulenzi. Okumanya nga Nakawere yanakuwala kata n'omwana amulekera abasawo mu ssanya. Nga yakamala okuzaalibwa, kitaawe yafa. Nnyina n'asigala ng'amujjanjaba yekka, era yabonaabona nnyo naye kubanga yali alwalalwala nnyo. Buli lwe yawolomanga olw'obulwadde nga nnyina yeesunguusula nti, ono omwana naye nga ndabye, singa kale Katonda yampa muwala, omuwala yalwazika. Ate bwe yamuleranga n'amala amuteeka omutwe mu kifuba ng'agusindika eri nti, leka kuntujja foroma lya mutwe, omukazi naggwayo dda. Leero Richard yakulira mu bunaku obutayogerekeka. Mu college bano nno bombi Richard ne Brian be baali enfiirabulago za Pawulo. Mwebale kuwuliriza kitundu kyaffe kino eky'ekkumi n'ekimu. Tusisinkane ate mu kitundu eky'ekkumi n'ebibiri.